ekintu kimu. Government yandiyongedde surveillance naddala mu bifo byaffe by'amasomero okulaba nti naffe tukolaganiramu n'ab'ebyokwerinda ng'ab'ebyokwerinda bakola surveillance tulabe nti tunyweza ebyokwerinda byaffe. Ekirala kwe kubeera nti kontakiti zaabwe bazituwe bwe tulaba omuntu yenna gwe twekengera oba olyinza okujja ng'ayagala kuyingira ssomero ng'ayingiza kifuba oba ayagala kuyingira ssomero naye nga alina tetumutegeera nga tulinako ow'ebyokwerinda omwangu gwe tusobola okukubira. Bw'atyo ssaabawandiisi w'ekibiina omwegattira amasomero g'obwannannyini mu ggwanga ekya Napeya ng'awanjagira gavumenti okuvaayo eyongera obukuumi ku masomero okutaasa abayizi ku Butujju oluvannyuma lw'eggwanga lya Bungereza okuvaayo ne liraga nga Abatujju bwe bayinza okukuba Uganda ewabi nga kati asabye gavumenti okwongera okubatendekera abakuumi abali ku masomero. Anabafaba amasomero naye ate tugamba singa ate amasomero galina abasirikale b'emmundu kati ng'eri e Kasese osanga wandibaddewo okwewala oba okugezaako okutaasa embeera Abatujju bano nga balumbye. So ne tulowooza nti ekisooka abasirikale be tulina mu masomero gaffe gavumenti twandigisabye etuweeza ab'ebyokwerinda basomesa abasirikale baffe obukodyo obutandikirwako newakubadde tetwetaaga mundu mu masomero kuba omwana banalaba emundu kijja muyisa bubi ekijja muleetera okutya abakiyinza n'obbajja mu masomero ekyokubiri n'abasirikale abalina emundu tubatya mu masomero gaffe kuba tumanya lwanyize tumanya kikyayinza kuzzaako. Alex Serwa atubulidde ne ku bimu ku bibaazudde mu kulambula amasomero g'omu bugwanjuba bwa Uganda babaddeko n'okubangula abakulira amasomero ago ku ngeri gye bayinza okwongera ku byokwerinda ku masomero gaabwe. Nga ekibiina ekigatta bannannyini masomero ekya Napeya twasalo ni tugenda okukyalirako amasomero agali mu kitundu ekyo bannabyanjigiriza bannaffe tulabe mbeera ki eri ku ground. Twatuukayo mu kunyolola okungi n'okungubagira wamu ne bannaffe ne tugezaako okwogera nabo era mu kwogera nabo twakizuula nti mu butuufu tulina okukolaganira wamu n'ebitongole by'okwerinda okubeera vigilant ng'ekyo tekiri eyo yokka mu Western Uganda nga bannabyanjigiriza tulina okuba ne messages mu masomero gonna ezibeera nga ziteekateeka abaana baffe okubeera nti babeera bulindaala wamu n'abazadde okubeera obulindaala nti singa balabawoko embeera yonna yonna ey'okwekengera. Serwagamba nti ebirala bibasanze ku masomero g'omu byalo kwe kuba nti bakyalina obwetaavu naddala kukubangulwa mu byokwerinda. Bannabyakwerinda oba ab'ebyokwerinda bongera okukyalira amasomero batulage kye tuta security vulnerabilities ti wo obunafu bwe buli twongezeemu amaanyi. Ekyokubiri batendeke abasomesa bonna ne bannannyini masomero ku ngeri ki singa abaawo embeera enzibu tusobola tutya okwetaasa oba kye tuyita defense mechanisms ze tusobola okukozesa okwetaasa embeera enzibu ebeera etuuseewo. Wano wasabidde gavumenti ekendeeze ku musolo ogugibwa ku kamera kiyambeko ab'amasomero okubeera nazo ku masomero gaabwe n'okulondoola buli ekigenda mu maaso. Etuyambe ejje emisolo ku zikamera ezikozesebwa mu masomero era kyali kimu ku ebyo ebyasabwa bannannyini masomero mu Western Uganda gye twali. Nabagamba singa gavumenti etuyamba natuyamba ku installinga cameras mu masomero gonna ku busente obusaamusaamu katusobole gavumenti ezo tasobola kuzituwa ku bwereere ne ku busente obusaamusaamu ne zisaasaana amasomero gonna kijja tuyambako okwewala embeera ey'obutujju.